Okuwulira omusango gw'okulya mu nsi olukwe oguvunaanibwa retired Colonel Dr. Kizza Besigye, omuyambi we Haji Obedi Lutale ne Captain Dennis Shoya Obola tegusobodde kugenda mu maaso olwaliro mu kkooti enkulu ewozesa emisango gya Naggomola mu Kampala. Kino kivudde ku bannamateeka ba Besigye abakulemberwamu Martha Karua, Elias Lukwago n'abalala okuli Ernest Kalibala ne Frederick Mpanga obutalabikako mu kkooti ya leero. Wano omulamuzi Emmanuel Baguma akakasiza ne munnamateeka Moses Tugume nti ddala kituufu leero Besigye takiikiriddwa bulungi. Wano Besigye n'abamu ku bannamateeka be ababaddewo abatonotono balemeddeko nga basaba omulamuzi okwogera ku nsonga yennyini erobedde bannamateeka okubaawo okuli Martha Karua, Elias Lukwago, Ernest Kalibala ne Frederick Mpanga nga bano bali ku ttiimu y'abalooya ba 50 be yapangisa okumuwolereza okuva mu kampuni z'abannamateeka 13 nnambirira. Dr. Kizza Besigye tayina bapuliida bamuwolereza nga bw'ayagala era mu ddembe lye erimuweebwa ssemateeka. Okuggyako ekyo nga kimaze okutuukirizibwa tetugenda kugenda mu maaso na kumenya biragiro bye. Kkooti ekiragiro kyewadde kitegeeza nti the Honorable Martha Karua agenda kukkirizibwa mu nnaku zino 2 zetuwadde. Awo tujja kgenda maaso okugenda maaso n'okuwoza n'okukomawo mu kkooti kuba tagenda kubeera mu kkooti mwatayina bapuliida. Balooya abasisinkane bakole ebiwandiiko byonna ebyogeddwako. Kati waba agambye nti balooya abaalagirwa basisinkane omwo ne Martha Karua abamwali. Era ssemateeka omusiba amuwa eddembe okwerondera looya gw'abayagadde. Omuwabi wa gavumenti okuva mu ofiisi ya ssaabawolereza wa gavumenti nga ye Johnson Natuwera ng'ono yakiikiridde omuduumizi w'eggye ly'eggwanga General Muhoozi Kainerugaba asabye bannamateeka ba Besigye ababaddewo nga bakulembeddwamu Tugume Moses okugenda mu maaso n'omusango gwe baamuwawaabira nti era bwe kiba si kyo kkooti egoba omusango guno era eragira liirirwe n'okuliyirirwa. Wabula omulamuzi Baguma awadde amagezi Dr. Kizza Besigye okuleeta bannamateeka abo abalala baayagala okumuwolereza nti kubanga lino ddembe lye limuweebwa ssemateeka. Kyokka Dr. Kizza Besigye akalambidde ng'abuuza omulamuzi obanga ddala bw'anaaleeta bannamateeka abalala tebaawambibwe. Proceed in the absence, which is the subject that needs to be resolved. It's the subject of an application that is before court that I think needs to be resolved before a date for hearing the application. Omulamuzi afulumya agamba nti bannamateeka Besigye bagenda okutegeka okumuwolereza be bagenda okuteekayo okwewozaako kwa Besigye mu buwandiike mu musango gwe yawaabira General Muhoozi era nti wano omulamuzi ajja kuwa ensala ye nga 2 omwezi ogujja okuyita ku mutimbagano ku ssaawa 9 ez'olweggulo. Yensonga lwaki tugamba tekiba kya bwenkanya Muhoozi omuggalira ebweru. Bamuwe chance ajje naye yeewozeeko ne byonna byayogera oba ku tweet oba luddawa byonna abiteeke mu defense ye abireete tubiteesezeeko mu kkooti. Etteeka ligamba nti oyo munnamagye yenna omuntu wa gavumenti yenna ayogera ebintu ng'abyogedde nga ye ayina byanukula nga ye. Otherwise buli muntu ali mu kutya okw'ekika ekyawaggulu. Nolwekyo kino ekiraze olwaleero tukiraba nti teri muntu ali safe. Olaba ne balooyazi bakulaga nabo kennyini batya okujja mu makooti. Era bwe mpulidde omulamuzi nga ayogera n'agamba nti buli muntu alina right okufuna balooyazi nga baayagala. Yes, akikoze bulungi nnyo okwogera bw'atyo kiba kikulaga nti ne Martha basobola omuteeka ku ttiimu. Naye tusooke twebuuze bo banajja. Kinajjukirwa nga bannamateeka ba Besigye ne banne mu musango ogubavunaanibwa ogw'okulya mu nsi olukwe bakulemberwamu Martha Karua ng'ono bwe yali azze kuno ab'obuyinza baamukwatira ku kisaawe Entebbe ne bamutikka ku nnyonyi okudda ewaabwe era nga kyategeerekeka ng'ono baamugamba nti takkirizibwa kuno so nga Elias Lukwago ye yakwatibwa n'aggalirwa oluvannyuma n'aggulwako omusango gw'okumanya ku by'okulya mu nsi olukwe nti kyokka n'asirikira amawulire gano era ng'ono mu kiseera kino ali ku alimanda newankubadde ng'ali mu ddwaliro e Mulago gy'afunira obujjanjabi olw'obulwadde obwattuka. Aneti Nakayibaale yakusakidde eggulire lino ku